Echalo nsumba mu district ye chotila chiguddemu ensasage abatuze bwe bagudde ku mulalo ngattiddwa mu Bukambwe ng'abaamu seno omusaayi baagulembese. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi yalina ebikira ku bino. Lutaisire Samu ng'abadde mulunzi wa ante ng'ali myaka nga 5-5 egy'obukulu ku kyalo nsumba mugombola ya Kalisulo mu district ye chotila. Yasinganibwa ngattiddwa ng'omulambo gwe gwaggaliddwa mu nnyumba ye mwabadde asula. Kiteeberezebwa nti Taisire Sam ayinza okuba yatibwa ku lunaku lwa kutaano kubanga akavubuka kategeerisa ka Marvin Kiyemba ak'ekalongo akabadde kamuyambako mu kumulundirako ente. Kagambye nti kaatukawo ku lunaku olw'omukaaga ng'ente zisaasaanye ne kamunoonya nga tekamulaba era bwe kaamala okuŋŋaanya ente nako ne kasula mu kiyungu kyokka olunaku lwaliwo kakedde ku makya ne kaggulawo eddirisa gye kakubye amaaso nga ku mulambo gwa Taisire Sam kwe kalaba. Munamunonyeza nga simulaba nafunye akaso ne jambia ningizaako nga njagala nzu nfune wenzigulira ennyumba ningizeeyo nawo amwali kati we nagudde nengira nekitanye diisa ne ntigula wenaligudde nagenza okulaba ng'omufuba ali awo baamusse baamutemyetemye amaaso enna baamutemudde nga n'amaaso nago gaagala kuvaamu. Kigambibwa nti abasewo Taisire Sam baamukubidde bweru katandaaloke era ng'omusaayi gwayiseewo kyokka ng'abaamusse baaguyoddewo. Poliisi ye Kaliisizo ng'ekulembeddwa mwe tumukunde etuuse mu kifo kino era ne batandika okujjako ku bantu abamu sitaatimenti ng'olwo n'okwekebejja ekifo kino okugenda maaso nga n'omulambo guggiddwayo ne gutwalibwa mu ggwanekala eddwaliro ery'e Kaliisizo. Obutemu obw'ekikanga kino bulabise nnyo mu bitundu eby'ekyotera nga ne ssabbiiti ewedde omuvubuka yakwaddwa atebezebwa okubanga ayina ekkobaane mu kutta nnyina Namayanja Afua Mukasa Rogers ngoyo poliisi ekyamuyina mu nkomyo zaayo. Kula CBS FM Radio Bujajja, nze Sose Kimpirwazi, kyotera. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II alagidde abantu be bongere amaanyi mu kulima emmwanyi ate bazongereko omutindo olwo nno baziganyulwemu. Bwe yabadde ng'ayogerako eri Obuganda mu kujjukira olunaku olw'amatikkira ge emyaka 29 egiyise ku mikolo egyabadde mu Lubiri e Mmengo, Maaso Mwogi yagambye nti emmwanyi kirime ekikulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda ne Uganda okutwalira awamu. Olwaleero njagala okwogera ku nsonga ey'okulima emmwanyi n'okujjukiza abantu baffe okusimba n'okwongera amaanyi ku mutindo gw'emmwanyi. Twebaza abantu baffe olw'okujjumbira eddoboozi lya Katikkiro ku nsonga ey'okulima emmwanyi kubanga kati waliwo obubonero obulaga nti Obuganda bujjumbidde ensonga eno n'amakungula geeyongedde. Lukoma Nanta wetwa Chuchu olusibi olusajja Nanta Sibwa Muge era yasiimye abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abaliko kye bakoze okutumbula emmwanyi. Twebaza n'abakulembeze baffe mu Buganda ne mu bitundu ebirala abalwaniridde ennyo omuntu owa bulijjo naddala ku nsonga ekwasa ku kulima emmwanyi. Okuva edda n'edda abantu ba Buganda baafunangamu nnyo mu kulima emmwanyi era bangi bazeenyumirizaamu naddala mu kusomesa abaana. Emmwanyi kye kimu ku by'ettunzi mu Uganda ebiyingiza ensimbi nnyingi mu ggwanga era ziwadde abantu baffe bangi emirimu. Ffe tukkiriza nti emmwanyi ejja kuba erimu ku kkubo ery'okuggya abantu baffe mu bwavu. Kyetuva tusaba gavumenti okuteekawo embeera esobozesa bonna abeenyigidde mu mulimu gw'emmwanyi omuli abalimi, abasuubuzi, abasunsuzi ne bannaffe abazitwala emitala w'amayanja okwenyumiriza n'okuganyulwa mu kirime eky'emmwanyi.
Omufumbo Bukajumbe era asabye government ekole ekisoboka kyonna okulaba nti ebbeeyi y'emmwanyi tenaabuuka kisukkiridde omulimi asobole okufunamu ekyegasa era omulimi bamuterewo n'enteekateeka ey'okwewolamu ssente ezitaliiko magoba mangi okutumbula omulimu guno. Katikkiro w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga mu kusooka yalambuzza omuterege ebifaananyi ebisiige ebiteebereze ebya bassekabaka ba Buganda abasukka 30 abazze balamula Obuganda okuviira ddala ku Kabaka Kato Kintu era Ssekesa yasiimye ebifaananyi ebyo n'abitongoza. Ekereziya Katolika evumiridde nnyo abakulembeze abasussizza omulugube nga balowooza kimu kwetuumako bya bugagga olwo ne bakola ettima n'ettemu ne beenyigira ne mu buli bw'enguzi bo ne babanga abataliva ku nsi. Omumyuka wa Cathedral Administrator wa Lutikko Lubaga Reverend Father Anthony Musala yakkaatirizza bino ng'akulembeddemu ekitambiro kya Misa omubadde okujaguza n'okuddamu okukuba ebiragaano eri abafumba abaagattibwa mu mwezi ogw'omusanvu. Father Anthony Musala jukiza abantu nti oba baagala oba tebaagala bonna balina okufa songa tewali agenda kugenda na kyabugagga kyonna n'ensimbi ze baluvubanira abagenda kuzireka kuno ku nsi. Ebintu byolina Muganda ndi mwenye na zinga Yesu watugambye wano mwekanye era mwekuume ng'omululu gw'ebintu kubanga obulamu bw'omuntu tebuli mu kuba na bintu. Obulamu bw'omuntu tebuli mu kuba nti wasoma. Obulamu bw'omuntu tebuli mu kuba nti olina ekifo ekinene mu gavumenti oba mu church. Obulamu bw'omuntu tebuli mu kubeera nti olina essimu abalala gye batalina oba oluna olugoye oba okoze enviiri za bbeeyi. Ekyo obulamu bwo ssimu ebuli. That's not your value. Why are you making yourself cheap? You are a spiritual being. Singa bakuteeka mu minzaani ku saidi endala ne baleeta golodi yenna ow'omu nsi, golodi oyo tasobola kuweyinga gwe, tasobola kubalansinga gwe. Ebyobugagga byonna ebiri mu nsi bwe babiteeka mu minzaani tebikugula. Lwaki? Ekyawandiikibwa kigamba nti nno twagulibwa, twasasulwa si zaabu ne feesa naye n'omusaayi gwa Yesu Kristo ali wano. Your value, omuwendo gwo guugwo, tewessa wansi. Know your value. Father Anthony Musala jukiza abafumbo bakulembezenga Katonda mu bufumbo bwabwe ne bibasomoza byonna babimukwase. Nnyini ntebe w'olukiiko olw'abafumbo abaagattibwa mu mwezi ogw'omusanvu Agnes Semakula akinoganyizza nti enkola eno eyabangibwawo omwekereziya ebayambye ennyo ng'abafumbo okwekubanga mu ttooki ate n'okwejjukanya ku kitiibwa ky'obufumbo obutukuvu. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira mu Afirika ekya CAFU kikoze enkyukakyuka mu mipiira egy'okusunsulamu ensi ezinaakiika mu mpaka za Africa Cup of Nations ez'omwaka 2024 ng'ekigendererwa kyakuwa mwagaanya ensi ezigenda okukiikirira Afirika mu mpaka za World Cup ez'omwaka guno okwetegeka obulungi. CAFU ekyusizza emipiira egibadde egy'okuzannyibwa mu mwezi ogw'omwenda omwaka guno nga kati gyakuzannyibwa mu mwezi ogw'okusatu omwaka ogujja wakati wa 2028. Emipiira emirala gyakuzannyibwa mu gw'omukaaga wakati wa nga 12 n'ennaku z'omwezi 2 ate egisembayo gizannyibwe nga 4 okutuuka nga 12 omwezi ogw'omwenda omwaka ogujja. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0702-699-337. Mu nsi eya Ukrain w'owulirira bino nga miranga biwoobe na kwaziirana okw'amaanyi omu ku basajja ababadde basinga obugagga mu nsi eyo bifeekera Oleksii Vadostiski atiddwa mu bulumbaganyi Russia bwekoze ku kibuga Mikolayivu e Ukrain. Biwunyawunya Oleksii Vadostiski abadde atemera mu myaka 74 egy'obukulu ng'attiddwa wamu ne mukyala we Raisa Vadostiski amagye ga Russia wakati mu Bukambwe bwe gakubye ekikompola ku maka gaabwe mu kibuga Mikolayivu ne gakakasesebbula. Meya w'ekibuga Mikolayivu Oleksandr Sekenvichi agambye nti buno bwe bulumbaganyi obukyasinze okuba obw'amaanyi okukolebwa ku kibuga kino nga ye pulezidenti wa Ukrain Volodymyr Zelensky agambye nti bafiiriddwa omusajja eŋŋwanguli mu ttemu erimukoleddwako Russia. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gaagano.
Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Marshall Islands y'ensi esinga endala zonna mu ssengendo sensi okusaanikirwa ebbula ly'emirimu ng'ebbula ly'emirimu liri ku bitundu 36 ku 10. South Africa yaakubira ebbula ly'emirimu liri ku bitundu 32 ku 10. Kiribati yaakusatu ebbula ly'emirimu liri ku bitundu 31 ku 10. Kosovo yo yaakuna ebbula ly'emirimu liri ku bitundu 30 ku 10. American Samoa yaakutaana ebbula ly'emirimu liri ku bitundu 29 ku 10. Jibuti ya mkage, Swatini ya msambu, Yonani ya mnana, Spain ya mwenda. Mukunonyereza kuno kujidwa kumukutu wa worlddata.info. Banafi. Mauli la gesa weno wega tuwega genze. Tudinga na kusawa satu na mauli la malala. Mubulambu lukufu. Tova kumukutu chabasa.